Mugabe wa Wonders Just. Kwa wazo kubantu ya gala programu ya fe, katunda kwa gazachi. Luna kura sande, mwenaba vaku mchachi, abava masinzizo mkulikeyo. Abagenda, mkama ababere, abatambuze bulungi. Mwena mwenaba, abaraziza, abafiridua, abaine viziwebi enja ulu. Mkama afaye jemuli. Mwebale kutulaba, mwebale kutuuliriza. Weekend ya wede tuwayo gira kubintuwe bie nja ulo. Katonda akwagazachi binji mwavi ulira. Ne weekendo tugenda kutusako mlamu ogwe nja ulo. Nango mwele zao Juliet Nanteza ne Reverend Erisa Mayanja. Awamu ne Reverend Enoka Msasizi. Tulikumganzura za rooftop ku Skyview Restaurant ne Faith Healing Garden. Onako ralero tugenda kwa tukutusako. Mbozi. Ebigambo awamu nebe biwetaago kuulira matugo tulina omubezi wa fatwagala mwebale twe kumirako Reverend Kafero ngutumiddeko mu Boston Reverend Kalende naye ngutumiddeko mwena abalabi baffe batumiddeko abali ekata abali mu Dubai abali wa mwebale kutulaba nga bulijjo tubeera ne ba Reverend ba Fair Reverend Erisa Mayanja abatulaba Wonders World kama yebazibwe tusanyisa okubalaba wadde temutulaba tetubalaba amma mutulaba napo tetubalaba tuli awo bwetu buli muntu alaba munne mu ngeri ye ndi tusanyise Katonda yebazibwe tokuuma netulera ate nga jjukira kukya lockdown agwako nesande yaffe yakomeka eyokubiri nabagamba yagaluli tukomiyo ku abaaba mutulindi kututegeka mwenga mufuna we've come back with a blast Rwanda Uganda Simon thank you Simon we bale nyamko wano kubera okula kwe no mwana omwala ono moderator wa fera president of fera ejenantiza thank you Reverend Enoka thank you ne mwina batulabe iyo thank you omanyi ibigambo byo nabwe kusanyusa ogamba nga bugambi thank you togatanga okisingawo Wewao, no bugambo obulungi okulira matu. Katusabe ni Reverend Enoka Msasizi na yatu uzeko. Reverend Sanchukulaba. Nangi nisanyi sokuda mwoko vera na ujuli. Mamu mugenze mumasinzi so. Kera yoku keza wala mugenda. Wala mwudene hivi na Katonda yeba ziwe. Wala biba Wonders Just Katonda kwa gazaji. Katonda yeba ziwe. Amina. Wala wacha alimolo kutamu. Reverend, tusaba ya akaime. Kili joine doboze dunji. Bambi tukulembere. Tugatewo. Tugatewo fetu mwenyezeko. Na watu lawa. We got enough. Tutenderezi. Tuyimbi. Tumanyi. Tusekeko. Katonda yebazibwe mikwana. Tulaba nawe atuuliriza. Kiriza. Tuyimbo oluyimba luno. Mu bitabene ebyaffe ababirina. Tuba chukumi nkaga mukaga manyaba mute mubirina mwina batulaba timuba na vyo nyo limbo luga manti tulina mubezi wa fe nga tuwagala haba latubela na vyo kusimu kali tukenda kuimbo limba unu mikwana batulaba na batu ulizanga tutandika programu ya fe o luga anti tulina mubezi wa fe echama zima nga tuwagala neti wali question mark wane kwe undi nga tuwagala kwe unya kali tu Tulino mubezi wa fe nga twagala akira baganda wa fe nga twagala tebi kwano ja fe kusi Batutama batubako naye oyo tarukusa ngatwagala buno gwebo lamu gwafe ngatwagala Soko mumanyanga ngatwa
good all the time. All the time. God is good. Well, that is nature. Chitufu. Nayo ulira nti ogendera ulira ngo obulamu bukomyewo we wawo akayimba ukawulidde dibaddemu nkutidde dibaddemu ayimbye sewo tweyanziza nnyo Reverend okutukulembera mu kayimba ako tweyanziza nnyo mwenna abagendeddeko omulamu olwaleero tugenda tambulira ku olwo oluyimba nga bw'oluwulidde nti tulina omubeezi waffe atwagala okimanye nti Katonda akwagala muntu gwantu n'oliddaali eyo Katonda akwagala tulina omubeezi atwagala kira mikwano gyaffe ku nsi abatutamwa abatuvaako naye ye tatukuusa atwagala ali eyo okimanye nti Katonda akwagala bw'aba akwagala gw'oyagala munno gw'oli naye oba olowooza bulowooza nti akwagala naye gwe abakulinaanye obayisanga bw'oyagala so yeyo puroguraamu yaffe nti Katonda akwagaza ki okimanyi nti Katonda akwagala kati essaawa eno Reverend Enock Musaasizi katubuulireko Katonda atwagala mu mbeera ki neyazanyawo Juliet Katonda atwagala mu buli mbeera oba tusanyuka atwagala obanga tunakuwala atwagala in fact yeyekka gwensobola okugamba alina okwagala gyojja okuyita unconditional love okwagala okutaliiko bukwakkulizo kale olaba n'aboonoonya abaagala olaba n'ababi abaagala lwaki abaagala ayagala bave mu bubi bwe balimu ayagala bave mu kwonoona kwe balimu babere nga basaanidde ate bw'aba omwonoonyi nga ye tali ready buli muntu alina ekiseera kye buli muntu alina ekiseera kye ayinza okuba nga si ekiseera ky'okutuuka naye nga ekiseera kijja kutuuka so Katonda okwagala okwekwekwekwoka kwe tuyinza okutaliiko kwakkulizo okutaliiko boundaries ndi kuva wano ne kukoma wano kutandikira wano ne kukoma wano ye atwagala nga bwe tuli oba oli mumpi nga nze abatulaba tebajja kumanya nti ndi muntu kubanga ntudola nenkana naawe banaatulaba tuyimire ate bajja tulaba nga tuyimire ne buli muntu oba bawanvu oba bampi naye bwe njogera ku bampi Simon tuli mu liigi y'emu munnange tayinza kuyiika era twenyumiriza mu ekyo kyetuli naye oba bawanvuomanyi olaba Reverend embeera olumu abantu abamu ye bw'abeera ng'alina ekintu ky'atasobola kyusa ku bulamu bwe afuba okulaba ng'akitukuba abeera ng'eyekonsolinga kati nze bwe ndaba omuntu agamba nti ndi mumpi so what mbala mbalabanga gweyekonsolinga ebizibu byabwe obimanyi omanyinti omusala tegubookya ki ekimu naffe kale Reverend omuntu okwagala kw'omuntu kulinako mu ki njagala kusooka kutandika bwe Katonda nampumba umbe kya Reverend Enock byatandisena Katonda ayagala omuntu atayagalikika the unlovable is God's business nakwagala ngaate toyagalika kizibu omuntu okwagala omuntu munne nga tayagalika osegeddeekyo kaakati bw'omala okutuuka kwekyo n'otegeera waliwo ebyawandiika omuntu atayagalikika yafaanana atya omuntu atayagalikika yuyiyiisa obubi mu bujoli ate bw'aba teyeyisiza bubi nga nze omutima gwamugaana buganyi gwoba omutemu tobeerangako mu mbeera ng'omuntu talina bambi kye yakkola naye nga bambi afuba okulaba nga yeekuba gy'oli kanayetomufiiringa babeerawo era oli n'agambye talina kye yankola naye omutimakulira nnyo simwagala naye kiddeyo ku luvannyuma yanja kyagambye awo gwobaako obuzibu oba n'obuzibu bw'olaba ng'omuntu talina kye yakkola n'ogamba nti oyo talina kye yankola naye simugira ati simwagalagwe pulobulemu era n'embala y'omuntu atuuka mu ekyo mu bitabo biri ate ebikola psycology ebigenda wa bw'okyawa omuntu atalina kye yakkola oba mutemu
kubamu embala yobute. We sigenda kola chintu chona. Hey, hey, anti mbwe mtu mbitandika. Mm-mm. Tumeda wonga just tetunyumia. Alina awo bakutandika ya bagamba. Mbogende jogenda. Ngamba mwa abaruga nabu. Uliya yendo gena mtu. Omusambio na mgamba. Mpoku utu ya gari. Oyaona. Ah, yinzo okugamba nti sikale simwagala naye simwagaliza bibi. Oh. Mwenye bibi mwagale bwagazi bana. Mwenye bibi. Mwagale. Osobola okwenenye ekibi kyogenda okukola. Ato, mwenye chuma zikula. Mwenye chuma zikula. Nefukamira wansi ne ngamba byendowoozezza ne byenjogedde nga naye sitegedde nga sitegedde lwaki mbasobola kwenenya kibi kyensuubira nti ngenda kukola ne byonna ne mbisambi nga apulu mu ne ngamba nti kati enkya sigenda saba nasabye leero byonna ebibinda bisabidde njagala tuyige kino ba buli lunaku omuntu akola bino ayonoona mukulowooza mwogera mukola ne mutakola era ekyo ekizza ekyolunaku bayibuli yogeramu nti ekibi ekyolunaku ekibi ky'olunaku lwaleero olwaleero kirumala okuzikiriza ekibi ky'olunaku lwaleero kaakati ekyenkya oga nti ogenda kwenenyala ebyenkya kitegeeza oli mwonoonyi omweteefuteefu professional sinner ate olaba waliwo wetutuuka ne bagamba abamu abo olumu ababa batukulembera mu intercessions ne bagamba wenenyeze ebibi byabajjajjaabo lwaki mba nenenyeza ebibi byabo abantu besaasangawo lwaki mba sifocusinga ku byange byengendo ekimu ku bibonyabonya abaana b'abantu zendagaano endagaano si ffe twazikola naye endagaano ezo zetuyingiramu nga bakadde baffe bazikola ki bwona osoma ku bisula ya 20 ebira neno kola byomangu okuvaomangu ono kyaleese kintwalayo kubesula ya 20 musuleyo Exodus esula ya 20 owagambira nti mbikola naku baana nibajjajjaabwe kuva esula ya 20 kubesula ya 20 taata tutandikire ku lwokuno gamba nti teweekoleranga ekifaananyi ekyoli newankubadde ekifaananyi ekyekintu kyonna ekiri waggulu mu ggulu newankubadde ekiri wansi ku ttaka newankubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka tobivunnamiranga ebyo so tobisinzanga kubanga nze Mukama Katonda ndi Katonda wa bujja era mbiwala nakubaana ebibi byabajjajjaabwe okutuusa ku mirembe gy'abantu okutuusa ku mujjo gw'abantu abankyawa gy'abannakasatwe ne gy'abannakana era mbaddiramu 10 abanjagala bakwata amateeka gange mbaddiramu Asha uwene jibi ya wajajabu. Aduka atudirimu. Ate mbade ngamba nti wetu genda mu New Testament. Binobyo na Kristo biyajia okuchusa. Biyajia kubichusa kubitu alawo. Soko ulinde. Soko ulinde mwana wa mama. Njara kuna kano katukongere kukungu baga. Lamentation. Chapter 5. Verse 7. Lamentation yoba kukungu baga. Esula ya 5 olunyiri lwa 7 okungu baga 5 bakitaffe lisanvu bakitaffe bayonona sote bali sote bali sote bali ora bagenda nafe kweti se obutali butukirivu bwabo ekyo kitegeke mana oli ya ole kukukukukwa jajjawo kati wena atukira kugwange Ati ekikutaasa guli bwe kwenenya n'omanya nti okuva abajjajja mu muntu nsobola okwenenya mu lunaku lumu okwenenya kuli continuous kiringa kunaaba ekimu ku bituukukuza abantu kunaaba guwakanaabira bukyozaalibwa onaaba okebwakulinga bakunaaza ngaokyali kito kaakati bwewakula
kakati okujja ko kujja kukola wa mirundi emekaje ona kakati okuna abangabo tokowa kuna aba ototekwa kowa kweli nya madde anti nze ngamba anti bwenkera ku machane nene nya nti okay nkoze ebibi byange onako olwa leero nkedde I mean ngenze wako olwa kufukamidde nkoze ebibi byange nze mbikoze agoyo gidi anti nze mba mbikoze ate kati nabi kusiba konga sigwa bikoze bibibyo genda naye wanange ugeza mabibi gutubuli kale nkoze ebibi naye mbadenda abantu nze mbikoze ekitegeza ila kubi kuze ila bibi Chovola bane Kristo yagambe bibi byaffe. Tubimuwa abiyetike. Abiyetike. Chovu gambo. Ti bibi byange bimuwa abiyetike. Kukwe kuyona yino etya. Nedda, bane ngamba ti. Soko ulaka gambo. Bakita fe ba kolachi. Bayo no. Era mu abali ku program ya fe eno je bayita. Katonda kwagaza ki kuwanda as just. Yes. Munnami Deborandi. Owe boso. Reverend Kafero. Kitaawo yayonona. Tali. Ne jajjawe. Jajjawe yayonona. Tali. Okufuna mama. Na ye fe, nze mayanja. Reverend Enoka. Oluganda. Nanteza. Oluganda. Simon. Na awo atulaba. Atuuliriza. Reverend Kalenda n'abalala. Twetisa obutali butuukirivu bwabwe. Kye muva mulaba entalo tezijja kuggwaawo. Kye muva mulaba ennyombo tezijja kuggwaawo. Okuchawa na okuchawa gani tibijia kukwa kubanga ba muzei ba akulachi kakati fetu iti sebi ya ba muzei na ye chintuwechu ngapuli ya chiba chizito ye ate chizito wachi chubola ba naba mumu inyumereza mzee ndi mukambu inga chitanga ndi mukambu inga jaja ne wagama ya tuwale mpisa mbieza jaja muganda na alugira tiyo mzomu kufira kumugumu na inga omuzate oye Ugero kulaba, naba la venyu miliza. Etuwa nangi chitangi, tiyo. Hii, etuwa labana nkaga mbasa. Hii, nafe tuja. Ngulabu mkwa chenyu miliza, mchamwe, chamwe, chamwe. Chivi chamwe. Chamwe. Juli nye tiagami, tiyo mkubu wa kumuneni. Na yate bobate wege ndereza kuchagu kaba, nina habana boba inzo kuetika. Bobate wege ndereza kati. Siba inza, bate kuetika. Kati. Bwemfuka mira yes bwemfuka mira ne nya sobolo ku nina oba capacity ejawo ekibi kino ekyabajjajja ne kitakwata bana bange anti kye bayita okutula kwenenya kukutula ne wenenya kulwa kulwa abajjajja kati ne wenenya kulwa abakadde bo n'oli okutuka ku your generation bisobola okuva ku baana bange nebiranda anti ngamba nti bwemba neenyeza nti nkutudde yes bisobola obutabatuukako kati nsuubire nti nange bwembaayo ne jajja wange ayina bye yakutula ebitantuukako simanyi kukkiriza kwe okwali ayinza okubanga yakusiba bingi nnyo yannyongera bwongezi mulimu abantu bangi ng'ekibabonyabonya teyakirinaamu mukono nga n'endagaano mwatambulira teyagirinaamu mukono omuntu oyo ayina kukola ki kwenenya ki kisobola okutuka anti wenenya n'okwegayirira n'okusaba Katonda akyuse n'okusiba nga tokulese nga bayibula kwegamba kipita yenziko erya olw'ekigambo yenziko olw'okusaba waliwo embeera ezitowa teyinza kuvaawo wabula olw'okusaba n'okusiba mu mbeera eyo ey'okuba nti osabira ekibi tulina omubeezi waffe atwagala ye katonda kyovola bantu buli wookera ku makya n'osaba n'osiiba asobola okukola ki okugyawo ekibi ekyo kwagala kuno okwa katonda katonda yatwagala kamba buli tuli abantu we are God's product of love katonda yatwagala bwagazi okuva ku lubereberye genesis
katonda yatwagala bwagazina gama ndi omusajja oyo omwagadde omukazi oyo omwagadde nakuteeka mu kifaananyi ki badde manyi nti bwali buvunaanyizibwa okola kutyekoze okunjagala kubanga ye yanteekawo ku nsi tonnalaba kuba bazadde bakyaye baana bigamba ye yatwagala buki njagala tugende tujja kukoleleka katubatuse olwokusaba luberebere esatu bwe baagwa ne boonoona bwajja bagenda okutuuka nga bayiyiza obwambalo besaza ekyambalo nga baana besaza ekyambalo besaza endagala bakubye endagalasuuti yendagala omanyi obwambalo obwo ennaku zino ate tebukomyewo bukomyewo obwendagala endagala anti endagala naawe ozimanyi bweweesiba olulagala ogira bwoti nga luyirika olugira bwoti nga luyirika anti era abaana baba bagamba bwabanga adamu katonda yakkiriza adamu ate lwakinza abaakaŋŋaana wagira muzeesala nodira ebyamba bikyamugalo gyomuwendo nokisalasala ebituli abatunzi addayo mu edeni ye katonda bwe yabasanga nga bali bwereere nagamba no bajudde betungira amalagala agatalasitinga agatalwawo alyoka asala ekisolo najjako eddiba n'abasiba n'abaabaza eyo yentandikwa y'okwagala kwa katonda eri omwana we atwagala without any cost naye era sitiirwa atwagala naye ate nga yabagoba mu edeni tekitegeeza nti gwoyagala tomugoba nga asobezza omubonerezamu katono ate ekyo kibonzo kyali tekimala yabagoberayo ddala n'abatwalawo n'abatwalawo n'abata naye ndowooza era nengeri akyogerako nti gwenjagala mubuulireera munenyaera munenya ate omuzadde gwayagala bwakangavula okategedde ako ye gwolina empimeka eza jjajja jjajja wange jjajja wange omugenzi eyafa jjajja mwami yankubayo oluyi lumu tolaba nti olujjukira omukyala tan tolaba nti olujjukira yalyamu kyayi nedda kati jjajja wange omukyala njagala nnyo omukyala mire waswa naye jjajja wange tankubanga kweyadde oluyi bwerujjajja mwami olu n'okulubala olubala amakulu wali nettijimbuli naye era yanjagala nnyo yakwagala era okwagala kuyava kkuba oluyi olumu olwo lujjukira ne leero okukwekwagala aleluya singa tekwali kwagala lwaki yagoba waka nedda njagala kutegeeza kino saagala mukwate efemu katonda tagobanga mu lusuku tamugobangamu nyamukola atya yakyusa buvunaanyizibwa n'amwambaza n'amulekamu n'amugaa ti kakati muntu taata enok rebra soma genesis 3:16 olubereberye 3:16 n'agamba bw'ati ti n'agamba omukazi nti okwongera naayongerangako obulumi bwo n'okubeerwako olubuto mu bulumi munozaaliranga abaana n'okwegombako kunaabanga eri musajjawo naye anaakufuganga nako kankasomanaakufugangatufegera mukyala tuli mukwagala kwakatonda n'amanya nti omukyalo bisobye naga nti gomukazi omukazi ojja kubeeranga oluki olubuto era mu bulumi mwonozaalirangaki omukazi yenna ategeera yeegomba obulumi obw'okuzaala omwana waliwo kati omulembe guno oguzze omwonoonyi mwenna mwenna bakopoleeti mwagala mufune olubuto olulufuna basale busazi omukazi atasindise ku mwana talina magezi nene reverend si butabeera na magezi naye ok ngaobudde kuba neenosokaolinde nyabo omukazi atatestinze leba payinis ng'ekyawandiikibwa bwe kigamba era ne gwe balongosezaatestinga tagambanga nti onoolabaobulumi bwenkindo no era bwe bulumi bwe beekwasa kati beekwasa bulumi bwa nkindo naye gwe omukazi ngaobunafu abasajja tubeeraolimenti obeera wali n'osindika omwana
omwana nagwa lokati nyeriya mukama alikolechi no kutekera ku mukazi asinde ko omwana kutekera kitimba kula mukazi timali mulina kati bado mukubasala busaza atomanyi mwana bwaruma nti abamu oruma lukindo so sikulu abamu complications ruma a complication is another case yes Katia, yes. Katia na complication otegeera nyo beta. Na ye gwa akyesa bidde. Omukazi obusindika ku mwana. Anti wali abambe balongosa at first because of a complication ne ne kuddako nga still baina genda in the same process. Ojja biwolereza paka. Ekyo kitegeerekeka. Kitegeerekeka. Ebadde case it's a special case. Exactly. Ne wali yagamba mu bulumi mwana zalira. Oyogera kikuba kyala abamu abagamba mpulira bakyogera tebamanyi oku transferring obulumi musajja oba otuddaawo mukyala essaawa otandika okwenyoola wanze ngamba olumu bibeera biboozi by'abantu okay oba oli nga alina complications ze mu lubuto like nga oli alina bintu bye nga alina embeera oba mulwadde something nawulira nga bimuluma kono nokwegombako kunabangeri omusajjawo genda naye anakufuganga nyabo tasina mufuga wali kugomba eh wali kugomba musu okwegombako kunabangeri musajjawo naye anakufuganga okategeda kunje kuwanga saidi iyo nayinge iyo saidi ya fu ajifuga yimusajja nga saifu ngomutidi buzibwa abataze buzibwa abataze yakufuga nekituufu kyenva ngaabo abasajja abatula omwaka nekugwako nga mukaliwaakumuliddeyo kubanga akola mbu bali mu sting men's association kubanga okwetaga basimon bali mu smam okwetaga kwomukazi yonna yennoyo kulikwani gende womusajja taata nagamba Adamu nti kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi waatulaba mukwana yakatwegattako tusoma lubereberye essatu kati nyirira 17 nagamba Adamu nti kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi we n'olya ku muti gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako ensi ekolimiddwa ku lulwo mu kutegana mwono jjanga ebyokulya ennaku zonna ez'obulamu bwo amaggwa n'amato byeneekuzaaliranga naawe onoolyanga omuddo ogw'omu nnimiro muntu wuyo ez'omu maaso go mwonooliiranga emmere okutuusa lw'olidda mu ttaka kubanga omwo muwaggibwa kubanga oli nfuufu ggwe ne mu nfuufu mw'olidda okategedde ako tatugobanga naye tusasula omuwendo olw'okugwakwa naye bwagenda okulaba byonna nga bitabuse omwana w'omuntu nga tasobola kubigumiikiriza kyetuba tuyimba oluyimba tuliza omukwano gwaffe ngaagiraki mukama katonda kyeyava mujja mu lusuku Edeni alimenga ettaka mwe yaggibwa yamugjayo inamuteekawa era yenyini yamutwala weyamala okumuteekerateekera olaba bw'atyo n'agoba omuntu n'azzaamu enjuba mu lusuku Edeni bakerubi n'ekitala ekimyansa ekikyukakyuka ekikuumanga ekkubo ly'omuti gw'obulamu waliwo we yabagaana okugenda yabagaana okukola ki we baagenda era abajjawo ateekawo abaki abakuba bwatyo n'agobanaza nti
Chibi Adam ne Eva chibakola. It was a sin of disobedience, not a sin of sex. Kuwafu kuvabute chindwe chonga bachibuza bali ya kuchiba la bali ya kuchiba. It was a sin of disobedience, not a sin of sex. Akomoka kwati bulungi. Sex is evolved and God is a plan. Ase obaganda. Anti era ye yabagamba anti mugende mujuze nsi. Omanyi primachwa. Aba amaganda abogela ma primacha. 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 Bano Adam ne kawo babola primacha. Ubudi bwali tibuna tu. Obwa. Obwa business. Primacha. Obujemu. Ati olaba Reverend wesigire wano bwatyo n'agoba omuntu n'amuzza enjuba ebuvanjuba mu lusuku Adeni bakerubi era n'ekitala kita bwembanga ndi wa kanoni katongole kaliisizo wali taata wange nanzija mu nyumba ennene nampa ekibanja nasalira ku kibanja kyenzimbe wali abakugobye bulungi abangobye abakugobye abakugobye wakata kyakweta change of position tokyasula mu nyumba yange sula mwenyewe okukuba kugoba tekuba kugoba yandibadde akusibirako ebintu byo nakutikka n'abatwala wali kakati wano nateekawo bamalayika bakuume wano olw'obutukuvu bw'ekifo ki kirimu na bamalayika ne leero nakati bakuuma kati babeera bakulaki bakuuma obutukuvu bw'ekifo banaakumaddi kakati eyo tuvuddeyo kakati katonda n'alaba omwana w'omuntu ng'ayogedde okwona Yokana 3:16 tulimba bakaidi tulina omubezi waffe ngaatwaga Yokana 3:16 agamba nti Katonda bwe yayagala ensi bwati n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omuyekka nomuntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo olukati anona muntu eyagwa wakategedde maama yagwa kakati nakanika wakati katonda omuntu katonda nga bwe yali atonda omuntu tukola omuntu mukifaananyi kyo era olukiiko lw'omukulu ne lutuula katonda kitaffe katonda omwana katonda omwemutukuvu ani agenda yesu kkirira n'alyoka ajja ekimuleeta okwagala kwa katonda okukkirira okunona omuntu ono kyavaga nti tulina omubiri waffe ng'atwagala kubanga atwagala bukiwasi nakupulaningira olime kuzikirira nakuliisa nakunywesa n'okwambaza n'abalala tetwandiridde oludda luno ebyonono byaffe ate twasomanga divinity actually yali CRE mu nali oba musinia 1 nga bagira the call of Abraham nga batugamba nti one of the reasons as to why Abraham bamuyita to bridge that gap between man and God eyali evuddewo due to the fall of man. The one who bridged the gap. Abraham ayitibwa kutandika lugendo olubridginga gap. Yesu wajja gap n'agirako. Kubanga yagamba awatali nze temuliko kyemuyinza kukola. Without kubanga tuyita muye tusaba tuyina yashoka absorba kale birutindo olutuzaayo omusajja eyayonoona n'omukazi eyayonoona kati njalo kwake Yokana 8 olaba okwagala kwa tusigaze nakaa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 a
ne mu mateeka Musa yatulagira okumukuba amayinja Yokana munana na ye bwe yayongera okumubuuza bwe bayongera okumubuuza ne yeegolola n'abagamba nti mwe atayonoonangako asuka mukubijinja n'akutama nate n'awandiika n'engalo ku ttaka nabo bwe baawulira ne bafuluma ebweru musoolisooli abakadde be baasooka okutuuka ku nkuba enkomerero Yesu n'asigalawo yekka omukazi we yali n'omukazi we yali wakati Yesu yeegolola n'amugamba nti omukyala bazeewa tewali asaze kukusinga naye n'amugamba nti mpaawo muntu mukama wange Yesu n'agamba nti nange sisala kukusinga genda okusooka leero toyonoonanga lwakubiri nange sisala kukusinga genda okusooka leero sala lwakumeka toddangayo kwonoona gwakumeka kuyino ye Yesu gwe kwagala kwa Katonda emikwano gyaffe batutamwa batuvaako omukazi bamukwatanga ali mukikolo kyabwe sibekuli naye ekibuuzo ekiri awo kumanya ensi teri fair baleeta ogwo yali bwomu omusajja yasigalawo obuyinzi okubeera teri fair emikwano gyaffe batutamwa batuvaako naye ye asigala nantabasigala bameka babiri namugamba nti teriye mulala kusalidde kusinga ntaata mpaawo sibalaba namugamba nange okuva leero nange sikusalira kukusinga naye okuva leero toyonoonanga eyali agenda okuba amayinja okufa awo nasumula alo kweko n'okwagala kwa Katonda eri omuntu oluyimba lulina luyokaludda tuyimbe mu Katonda Reverend atutwali Olamu waffe nga twagala Yesu oku mumanyanga nga twagala yatunonya mulukola na tu yakugamba beera mulamu okategedde ako bano bagamba kumusiize ye nga agamba musonyi ye kwekwagala okuli biyondirevu alo olaba neyakuwasa ayagala okusobanga ayagala ofu Yesu neyakuzaala agamba mwana mutwalemutayira kukomera batwale basibe naye nga ye agamba tagendayo Yesu nga ganedda jangu bali bagamba tukuba mayinja afe nabagamba mutandika okukuba atakikolanga kwakube ekitegeeza bonna abaaliwo baali wategedde omubi bwayagala okuttamu obaoyagala okyeyekangabirizagende ekampala ku sipiidi bwebakwata omubi asooka okuba omubi mwe bale kutwekuumirako mmwe abatulaba Yesu atwagala Katonda atwagala omubeezi waffe atwagala obiwulidde byonna byonna Reverand byatugambye ne Reverand Enoka byatubuulidde obudde nno buweddeyo so katuwulire ku bigambo ebisembayo ebya Reverand nga tufundikira programu yaffe ebifundikira programuagenda Reverand oyagala agenda kati naye okugenda tekuliiko ssaawa so tekuliiko yadde eddakiika lwaki alowooza tamunatuuka abagenda baba tebalina byakkola.
Ndiyo nakubategeza mwanga muna wangala katonda mugambe kata tonkuwa na nchali na hivyo kukwala. Wete kateka wete sete sotia. Wete kete teke detia olugendo. Ndiyo tulibyo gira kuprogramu etako. Reverend, itisa mugambo obusemba yunga tumba uba programu ya fe. Kisoka sinatuka kugenda. Ena Reverend nao naba mtitizi. Sinatuka kugenda. Hali nedo mtitizi yani vada gama hati katumama nyamu mfudele ilongeni. Katizo wama jingamba sinatusa kukuwe chisoka. Katonda byanja ntumye okola bingi sinaba nakola kwa wadde hapo kajibe myaka ejiri bibiri kwa jiri nsambu musambu sambu munana je yogere nsambu mwita we wawo wa mani we wawo wa mani batuka mu kinani kati sinna tuka ye ata batuka mu kikumi amakuru nti nchali ekyo kisa kya Katonda nenja lobaga mba mikwana abatulaba na abatuuliza nako no rasando lwa lero nti tewali muntu ayinza kukwagala kusinga Katonda. Tewali muntu ayinza kulaga mukwano kwenkana Katonda wo. Atulaba gwera tuuliriza. Olumuntu nyigirizibwa. Nolowooza anti Katonda ankoye. Nolowooza anti oba nkyaye. Abamu tumanyi n'okumunyigira. Noga bwo batokoze bwoti kati nange nkola bwenti. Ya tera waliwo abamwa conditions. Nti Katonda bwaba inakyayagala. Nti Katonda bwompa kino. Bwaba tukoze bwoti nange sigenda kola bwenti. Kakati naku zini nyina olimba olimba dendiro kuulirize nyo lwa babiri luga nti Katonda wa buyinzi naye nawaga nti tebamutiisatiisa tebamutiisatiisa simanyi nasoma simanyi nyina amaanyi simanyi nyina amajini tebamutiisatiisa kisooka akola ebintu mu kiseera kyabyo ate buli kiseera waakituusiza era olabanga wekyali kiteekeddwa okubeera. So olumuntu nyigirizibwa n'olabanga alemereddwa n'olabanga alekeddwawo naye Katonda asigala akwagala kimu kubindako kwagala kwa Katonda. Bwenebaka nengoroka mwenyiti webaka newera bile ebiri ku nsi kituufu obanga afudde. Actually sleeping is part of death. Noye nookera ku makya n'ogoloka kwagala ki okusinga okwo n'oyonoona buli lunaku neweenenya n'asonyiwa neweenenya n'asonyiwa buli lunaku buli lunaku buli lunaku nakuwobulamu nakuliisa nakunywesa n'oyite wamu wabadde ogamba nti leero wano bambi naye kennyini nga teweekakasa wano banayiseewo ntya naye ngaate munnange wayise okwo kwonna kwekwagala okutaliiko komo okutaliiko bukwakkulizo okutaliiko by'olina kubuuza bingi wabula gamba n'okifulume nti Katonda yatwagala bwagazi kuba ekyamazima si fe baagalika Katonda akuwaddeo emitwalo kumi ku makya ku musanvu oba oyagala etaano n'atagikuwanga weerabidde gije kumi gyaweddewo mukama neerabidde awo lumanyire ogamba mukama ankubye omuggo kumuggo gwa Katonda oba mukama yali yakuvuddemu n'okimanya so mukama lwaki okwagala okwo balina nekino mukama lwaki nze ebibuuzo ebyo ebimu bizibu ebimu temubibuuza ate ebimu tebisobola kubuuzibwa era bw'obuuza tajja kuddamu era nyina tuyira gye twali mu kuziika ne mukadde wange oyo musajja omu n'alyoka agamba abakungu bazinze neewuuza Katonda yaani oyo atayogerwako atutte n'ono tugaa kasite kirungi oyina omuzindaalo mubuuze naye okwagala naye ebyo byonna ne twogera bubi ne tukola bubi n'atuwa omukisa enkeera n'obeerawo n'akuliisa nakunywesa nakulabirira nakuwa nebyoga naye nakino kino kino waliwonze byapa ndaga naye kino kubadde kwagala kino tekibadde kyange wano kubadde kwagala wano sandi tuuseewo nze nva eri waffe kakoma kaliisizo naye kuyinza okuba ku kyalo nga nze nsobola okulabikira ku TV nga njogera kakati kwagala mubyafa ebyo talina wange nti yaliko ku TV ne radio era ffe twegombanga nada waffe bannange yetagulayo ku mmotoka naye Katonda n'abikutuusaako okwo kwonna kwagala kale mikwano yala okugamba nti wadde ng'osoomoozebwa wadde ng'osanyuka mukama asigale nga ye mukama mu bulamu kubanga akwagala wadde ng'olina bingi wadde ng'olina bitono Katonda asigale nga ye Katonda mu bulamu bwo kubanga akwagala obanga osanyuka akwagala obanga ozitoowereddwa akwagala obanga olemereddwa in fact ne bwekuba kufiirwa asigale nga ye mukama. Amina. Katonda atwagala ffe bwagazi. Sikulimba atwagala bwagazi. So mu mbeera y'emu ne Reverend Reverend Erisa Mayanja naye agenda tu mpumzika ngamba bwe. Nti Katonda. Twebaze Katonda olw'ekirabo eky'okutwagala. Okyokukola ki? Kubanga buli kye tulina kiri mu pulaani ye.
kuagala na kuagala na ate eki insanyusa torubiriranga kya Simon wewe bazibyo kwalaganya burundi kubanga ebya Simon byani ebya Simon nebyange nebibyo tasobola kumpa kifanagananga kya Simon Simon nawe yeku ekyo katonda bwe yakikola kakati okwagala kutubatunyweza mujukire tulina mikwano gyaffe batutamwa batukuwa naye ye tatutamwa ate talina lugambo n'omusaba ekintu kumakya odde taata wange nakikuwa nekigwawo noddamu taddamu kugamba ogoba obusaba ebibyo tagana erivulandi mayanje yaze nansa naye abantu oli nakuwa siringi 25 nakuba nakalangowaliwo gyetwabadde tutambula n'agamba nti ayina omusumba omu gwe yabuulirako ebyama bye nga agenze endowooza mu counseling kaakati baba batuuse ali mu kyaki bakola obu ali mu kuweereza giving out someone ng'ate tamuwaayo ng'ekizampo ng'ekyama takyogedde yamuwaayo nga ekizampo n'erinnya n'alyogera n'ekyama omusumba waliwo ekyamusobako yali nteekateeka ya katonda awo nokaawone ate teyawonera ddala kaakati yesu waliwaga nti genda ate owonere ddala mu nsobi yoolyo yo yawonera ddala naye nga tekisaana kuba katonda si waluki tetuli bantu bana wano omukadde ne Simon tuliaba waliwo buli muntu waliwo nakake kaalina ku mutima ako bali muziika nako nga takoogedde ekyo bali kuziika nakyo nga tekyogedde Simon tagenda kukyogera ekyo kite na katonda we omanyi ne bwaba agamba nti agenda kuwaayo obujulizi alina watuka nasirikamu bwatiasikaku mukka olwamira kali akake namira omukka nagamba kakati mbadde ngambaebamanyiabagene katonda kale no olukutwagala kweyatwagala n'akuuma ebyama byaffe n'atulera n'atujjanjaba n'atusanyusa twagala kumbaumba saavisi yaffe nga tubagamba nti mutunulire omukwano mutunulire omukwano museemu ekitiibwa omukwano muvaliwinga omukwano mulere omukwano mulabe bwe yatwagala fe abatayagalikika n'akujja gyakujje omuwala wuyu Simon azaalirwa mpiki obujjajja bwe buli empiji eri ku lusozi eri n'amugjayo nateza ye bujjajja bwebuddo luweero naba nakujjaeyo n'akuleeta eno kati gwe kamanda waffe wanoonotyentalo n'atuwonya kopi okwagala okukuate busawula tuddemu amwogedde busawula aliridda amaitiyana katonda busawula ali wanaku siwala tukitya kakati katonda oyo atwagalawetwanguwa okudda oyo atwagala oyo atwagala ayongere abatulaba bikwanja yae ekitusanyusa katuva muli kubanga katonda yatwagala we are discussing a topic eyokwagala kwa katonda aite gwayagala twasesa owulidde saara bwe yali omukazi omukadde emyaka 9 bwe yazaalira omwana bwe bagenda okumulaba saara yagamba nti katonda ansesezza akusisa busisa sekako nine mumala omwaka temuseka musekera ku bugenyi banyiga mwafumbirigwa n'omwami n'omukyala temusekaako buli omwerabako abaana mumazaalira mu lutalo yesu okugira nga oluto luzze muyumba oba mukuyumba kuzaala kaana mumulisekako ddi katonda yakwagala katonda yatwagala lwaki tetusaba nituvowa obadde ntunuulira nga sinabakusaba ebigambo by'omuwandiisi obwo kino tujja kiyimba nti omukwano gwa yesu ayagala yabula statement kale kasaba emikwano omukwano gwa yesu tegutegerekeka omwoyo mutukuvu yanjegereza yeka emilele
chyo mwoyo gwange era je kulokota bulijjo kunsanyusa era je kulokota bulijjo kunsanyusa. Katonda afu ekisa kingi tukwebaza tukugulumiza kubanga Katonda afu kino kibadde kisana kwagala Mukama ekitusiza ku lunaku luno enkya ya leero erusookera nga tuli balamu tukwebaza kubanga okoze ebyekisa tukwebaza kubanga oli mukulu Mukama ekyamazima kiri nti watwagala bwagazi naye abamu kuffe tetwagalika Mukama watwagala bwagazi gy'otujje wala bwe tujjukirayo Mukama tukakana tukusinza Mukama by'otuyisizaamu kubadde kwagala banafu abamu bagenze tugenze Mukama okugulawo sabiti eno ey'okubiri kuva mu muggalo ng'abamu tetukyabalabako naye Mukama ffe tetulina kyanjawulo kye tuli wabula otwagala bwagazi weebala okwagala ku Mukama naye tewali kwagala kusinga okwo okw'okutufiirira ku musaalaba Mukama n'owaayo obulamu bwo kitaffe w'ekisa ekingi naffe nno tubeere tuyigirize okwagala tuyigirize okwagala bannaffe tuyigirize okwagala ebyo by'otuwadde tuyigirize okwagala ekyo kye tuli tuyigirize okwagala obulamu bwaffe naye okusinga byonna Mukama otuyigiriza okutwagala amazima gali nti twagala kubanga gwe wasooka okutwagala gale Katonda waffe yongere okutubeera wiiki etandise Katonda waffe katulabe omukisa katulabe ekisa kyo katwongere okulaba okwagala ku mirimu gyaffe katulabe okwagala ku maka gaffe katulabe okwagala ku ngendo zaffe katulabe okwagala kwaffe Mukama buli kyetutuusaako engalo zaffe n'emikono gyaffe okubikola Mukama tubikozese okwagala naye okwagala okuva gy'oli tubeere okwagala bannaffe olumu tugamba nti tukwagala naye nga betulabako Katonda ffe tetubaagala tetuyinza kwagala nga situwagala bitulabako baganda baffe kale tuwe ekisa Mukama olumu bizito olumu bisoba naye okwagala ko tekukyukakyuka tubeere Mukama tuliise tunywese tujjanjabe twambaze okole ebyekisa mu bulamu bwaffe mu Kristo Yesu Mukama waffe n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu kw'omuntu bena ffenna n'eri abooluganda bonna ebyekitaggwaawo omukisa gwa Katonda ayinza byonna ogwataffe n'omwana n'omukulu kibeere ku mukwano ogugwerewo kidire kulwerewo kubeere ku mukwano gwa kwatulaba ne byonna by'oyitamu n'okusomoza kw'oyitamu kujjanjaba abalwadde kutoyiza abafiiriddwa ku lisaaba yala kwambaza bali obwereere omukisa ogutukwa kule omulabe gye yatutwala omukisa ogutugabirire tobulwa kintu kyonna omukisa ogubulwa y'okwagala kwa Katonda n'ekisa kya Katonda togule mokutuba ako kakano emirembe n'emirembe. Amina. Mukono gwange ali ku Wonders Just obiwulidde ekisa kya Katonda oba omukwano gwa Katonda omukwano gwa Yesu tegutegerekeka tegubalibwa teguyina buyinike ate tegukoma gwe nalowooza nti gwe olina ekikutawaanya oli eyo olina ekikutawaanya olowooza gwe weeka gwe asoose munnange Mukama akwagala gwe wenna ali eyo ng'olowooza byagaana bikibikibikibiki buli kye bakugamba gwe olowooza gwe asembyeyo munnange ekisa kya Mukama tekitegerekeka waliyo abantu abamu abafiiriddwa abamanyi okugamba nti yenze bannange Mukama nkoze ntya yenze bannange Mukama nzaani lwaki nze kikyamu so mwebale kutwekuumirako ku programu yaffe Katonda akwagaza ki kyekyo Katonda akwagaza ki Katonda ayagala omanye nti akwagala era atwagalira ddala kubanga ye mubeezi waffe tubadde wano ku muganzirwa za rooftop mbadde ne Reverend Erisa Mayanja awamu ne Reverend Enoch Musasizi nange omuweereza wo Juliet Nanteza ku Wonders Just Katonda akwagaza ki mwebale nnyo mwenna abatulaba mwebale okutulaba abali e Dubai mwebale okutulaba abali mu Uganda Umaru nkutumiddeko Kefa Simon nkutumiddeko mwenna mwenna abatulaba mama wange tata wange Reverend Mayanja mwenna mbatumiddeko ne Reverend Erisa mbagala nnyo mwebale tulaba.